baju. Chichi nguri munyivu. Izibu byansi. Izibu byansi. Kike kiriwo. Ndabye posti mbadengeza ko kwatya mpita ita kumutimbagano wano. Nenda ba posti jo wandise mpamvu. Mbadendu dokula bango oyogera erango ovuma ku musajja go bayita. Bana Uganda amanya ndobozi batta mukasandu omusajja omuganda ategeza kyala ayogera. Munsi wewalanga nnyo okuba n'omutima ogutayagaliza, wewalanga nnyo okuba n'olugambo, wewalanga nnyo okuba omukodo, wewalanga nnyo okuba omuntu w'ente. Bajo events nkola ekiramo kyange. Ekyo ekisiraani kya Balamu bwe kifanga, bwe kinsookanga okufa, tekinziika, siri kiziika era temumbikiranga. Bwe ndikisooka okufa, tekijjanga ku mulambo gwange, omuzimu gwange gulikituka. Nyo ndiba ngeze mugulu ndigamba katuna kanzira yozi teki saja kyo ekisaja kisitani ekisaja kintu kicho manya kibikunsi osobala we muntu kyo mubingo yizo muntu gano muwo butwa bwe saka bala munga nyo dobo twa kwate jambia de mataba ko muntu bwe musanga nga afuda accident kukuru zize moto ka reverse ne mulinya ne make gaso ate afuda wedo tokoba tobanga na mutima mubi eje kisirani echo kiroze sikigenda kikungula kiroze si ajaja wacho kiroze si yacho ndayiraga kata mukuru nga ndi salongo ekibiza ekyo kitabafuna mirembe olw'omutima gwe ekyo mubi olw'enkwe olw'obutayagaliza ndayiranga bajo events we bandi salongo ekisente kifuna mirembe munsi kiremedde okumanya nti ensi tebagikungula kiremedde okumanya nti ensi buli mwanyi nakozanya kobezanya paati ye akoze eki akoze eki owai oyo musajja njaga olabe ebintu byakoze owulire akoze abantu ebibingi owulire ekisooka kujja ne gwefuula gukwano go nga gulega ebitshirt n'ebisaati ne guddeeri ne gukugeya ne gukwogerera omulimu gwago ggwe omutwe olugambo nakwasaamirira muntu ki gomanya omubi ku nsi gw'otoyagala muntu ki ku nsi yali akoze ekiri ng'osobola omuto ye bali babeerayo bangi kakati ekyo ekisiraani nkigeraageranya na Chairman Nyanzi Narabye abantu ababi ku nsi asooka ye Balamu addako Chairman Nyanzi kyeva bitunulanga endaga muntu ya Bobi Wine byantama byantama obwedda manyo oyogera bwotyo nga manyo taddewo embeera egamba nti kati ate omaze n'osala eddiiro nga sinabategera sigenda kudda mu people power wakuba nawo bafere naye Balamu ne Museveni tugenda balekereni yalemu yamwe mugire mu kute oyo Balamu kye kizibu kya gavumenti yenu alina kusooka kufa alina kusooka kuwanganguka alina kusaka kukwa dalu esero neetera era president Museveni ne Balamu bamba tamusobola kama kukisajja ekyo ekyo kisajja ekyo nkikolomidde nga nze bajjo bajjo omusajja atayagaliza omusajja nsobola okukwata ekisajja ekyo kakala ekyo kisajja ekyo kirapo nekisaka kati nokiba kiyina abasirikale nga bebakyo nze nsobola okikuba essasi ningenda ku maderuzira kisitani echo kicheche kisota chataka kukuba ku mutwe kisitani kisinga mizimu omubi kisinga misamu obubi kisinga lubalo obubi kwanga ze kusisikiriza mizimu misamu azikiriza mukatonda okay, neki misingo obubi lwachi mukasera kano mwenda muvuddeyo nga mu complaining unako atula post 2 ndabe yashiba katonga asabente kakati nenda be iyo nzamba jo ndi musajja mukuru nsobola okuberawo Sadaka busente bwa Balamu. Sadaka sente za Museveni. Ompuli akakalamu. Sobola mwangi netegekera dda. Kwandi musajja muzadde. Na yewe walanga nnyo omuntu obubi. Allah maswamba. Oyo musajja agaba obutwa. Ayinza n'okubanga yatambuza obutwa mu gwanga. Twogera ku Balamu. Gwe tulwadde tulowooza nti yafuuka munywanyi. Mukwanyi munywanyi wange waawa. Sibakako kikwano kyange. Layira. Na ku mbeera yansi yebaddenga nga kibutika agatama. Baja muganda wa siwa kwa muganda wa kumanyoko na biligo mfa kusinga omugaso mbwagwe siwa kwa muganda wa zinali chiganda change chawa juu chimatako chiganda change chawa chine kwa chari chino nyakumpa mutona kunzi tandoza na chine siwa kwa zambela na batu banafu sabe nkwe mbela batu benkwe kukakaramu hila kumanyira na wango wa maulio mkende tuta kumanyira biya kisiru muganda wange wawa Nyizo okisajja ekyo katonda mukama kale katonda gwensinza mulamu sinza katonda yatombe guru neso kutali mpaji kati sema mukama oli kuchi mukasera kana akasera kana ekyo kisajja
nchuo oninga emizimo jachi gambo kwamba t-shirt yemu za chinzige mu chimwa chacho ainaje yakulopie nakogerere sekundo bara kunjoga tchagaliza sende twazifunye buli promoter abona abona buli basi baka kataba abona abona buli muntu ayeya kunsi nonya bara muwali omutemeko omutwe kwaje ekizibu ekiri mu Uganda ya coronavirus ya sirim mubinyo kusinga ebola coronavirus ebola kolera combined de mubiyo kusinga sirimu olwana sirimu notalizanya baramu olinga gamba anti ba promoter kubana ati wanafuna sente yo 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 baramu singa era gara bana bafuna sente taina sente sura kubana kuzize ayira bebamu kuba blockiza sente za bana bebamu kuba togerera bigamu natafuna sente bebamu bayingira business za fezo bivuro utabigula bebamu batogerera ko tuliba yayi tuliba lalu bebamu basiza manyaga fobusa kakati yo sitani baramu ne mpa njawula ya sitani ne baramu abantu bafana ganya bikolo baramu muganda wa sitani muntu kye yata abantu kuno muntu kye yasinga obubi kunsi mu kulembeze eki amini robota ni yasinga obubi asinga bakulembeza babade mu Uganda bona combine bi obubi muzimu kuli yao.